Omukulunga kitalo nyo. Tegeredde konti oli omu kubafiriddwa abantu baabwe mujegeri. Mmanya nze mululi Frank Kayonga. Nga twakedde ku makya ne mukyala wange kugenda okukola. Bwe tutuuka okukola nze nesigala sayidi endala naye n'agenda sayidi endala. Twabadde tukola nga dakika zayiseewo ssatu nga twakawukana nga ye agenze ku sayidi endala nange ndi ku sayidi endala. Nagenze okulaba ng'ekintu kiyiseemu ne ndabanga musayita. Ngenda okulaba ng'ekintu gyabadde yonna kintu kikoze ki? Kibise kiyiseemu kyonna. Ngenda okulaba nga kijja gye ndi. Nenziruka. Nenziruka nensooka nenyimirako wali mu maaso nga maze okudduka mu step. Nendabanga mukyala nga sike njagala okuddayo okumunoona naye nga kyo kikyasoboka. Nga kitandiko kijja kunona bunonyi nga buli we ninnya ndaba kigenda bugenzi. Mukama nanyamba nange nensobola okudduka nevaayo. Nekyembi yafudde. Tumaye tetunagiraba. Ate yandekedde omwana wa myezi munaana. Omwana omuto tulina abaana ne waliwo n'akato keyandekedde nga ka myezi munaana. Abaana bo babaddeyo. Abaana twabadde tubaliseeyo nabadde mbaliseeyo waka bo tebasobodde kufuna n'oyo omuto teyasobodde kufuna obuzibu obwo twabadde tuli. Omuntu ayinza okwebuuza oli musajja bakulekedde omwana ow'emyezi omukaaga ali mu mbeera ki? Ani amulabirira? Obikwasaganya otya mu mbeera? Omwana balina bato be banne be bali mu kulabira akaseera kano nga nze nkolaki nga ndi mukunoonya mayiti omulambo gw'omukyala wange. Abaana gye bali bamulabirira naye nga ye yasuze ekiro kyonna akaaba sula akaaba ekiro kyonna nga yayagala okuyonka naye nga maama taliiwo ate nga nange nsiina gezi wabula tumuwa kyakunywa mpola bwetyo ate nga nedda okunywa abadde amanyidde nga ayonka ebbeeri lya maama we. Mwadde mukola twabadde nze mbadde ndi muguzi wa bisikulaako eyo nambigula wawaddeo n'omukyala omulala munnaanyi naye musubuzi munnaanyi naye yagenze nga mulaba naye kyamuziisi bamwita Namukasa kuba twabadde naye twakedde ku makya ye n'agenda okukola okugenda mu bakasuma be gye bamulagidde ebintu nange nga ngenze ewange naye ye teyasobodde kwetaasa naye kyamuziise n'aggweramu. Abantu abo kati kiba nti wekyabaziikidde walabyewo wagezezzaako okwogera n'abayambako okugyayo abantu abo kubanga bakuyambako? Tubadde tugezaako ne mashini bayinginiya nga tugezaako okubajjayo nakati saawa eno gye nvudde okujja wano tubadde tugezaako okulaba nti basima bafuna kuba badde bakasikayo abantu nga babiri abafudde bafiiridde awo bajjayo babiri waawe nalabye bakoze eki webaziise ng'owange taliimu n'olyo omukyalo omulala gwe nkugambye gwe nalabye ku makya naye nga takola ki taliimu naye nga bajjemu nabo mbamanyi kuba mumba muyita akaweesi omu Grace omukyala wange bamuyita Kemigabo Fiona. Gwenga abadde akolerayo ekintu kino kyasooka kulagako nti kiyinza okuyiika oba kyayisa kintu ekyo kyajja nekikolamu olunyaafa olukalala naye netubanga nga tulaba netugamba nti netulowooza nti kantu katono kaagala okukola ki okusalikako kakole ki kagende. Mwayogerako mu b'obuyinza nti ekintu kino kiyinza okugwa kigizeemu ennyampa kuba nze nakiraba lwakutaano olw'omukaaga nekikola ki ekiyiika kuba nagamba nti wano sigenda kudda kukolerawo wano nga ngamba bakasoma bange nti awo sijja kudda mukola ki ogulawo bintu ekintu kino kiraka kikutuse naye olw'omukaaga lwennyini ate lyo kyakutuse. Muli bamativu n'ekikoleddwa gavumenti ekyokujja okuva enjegeni we yaguddewo muli bamativu ne gavumenti kyekozeo?
government chekoze nawo gera no tunuje chintu ngolaba bantu tebaina bakola chi we batandikira ngo ekintu ngabo kyayise kya ekinene nnyo nga tomanyi no gamba nti oba batandikira wano ba wano kuba kula machine zinazo nga zigezaako kukola naye nga abantu tuwasoboka kukola chi ulaba abantu wanene nnyo ingiri okutakula wo mangu kinza nokutwala ibanga dene nnyo kumala ya abantu kitwa kinzo kwale ze mundoze anshiro kinza nokutwala omwako mulamba kati mwadiziddwa wa bwengaggo omuntu oli wakadde kano gabanga amakago amakago tegaba dapekete wana ko bagamene amakago ngitegaba dapekete bo kyasula yeri wanze anze ate wensula niko ka distance mchale nabadde ngende ngenzi kola sirinze nti mbadde una makago sinze omukubabi kujja makobula chobola bomwana uno womyezi omunana yasigadde nabalala baganda basibe abantu mukunyorwa tuli mukunyorwa olwenji gene yatuviridde mu kitundu kyaffe kati tuzze ne tufuna obuzibu obw'amaanyi nti enjegeno ekiriumbe kino bwe kyayabise wabaddewo omwala omunene okusalamu okuva eno ne gugenda guguka ku mukaaga kati omwala ogwo kina wansi ku laabu omwala ogubadde guyita wansi kuno ku laabu kati ekintu kino bwe kyayabise kyagenze ne kizibu omwala ogwo kati enkuba enekedde okutonya olwaleero amazzi gali bagaomwala ebisaniko biri bya brokins omwala ogwo kati eno yonna yonna wano bumbu kiteezaawo awo wonna wabaddewo soti kati esalamu okugenda wa ogenda eri waggulu ku bisaniko naddala abatuuze abeeno gye bava babadde banoonya emmere y'embizi nga basalamu ne bagenda wa wonna kati amazzi wabaddewo caaki waliwo abasenze ababaddewo abali mu mayumba gaabwe bonna bagadduseemu olw'okuba nti kisooka tikyembadde nsaba ku ssaawa eno kesi so bayinginiyas ba state council banisoose ne bakola ekisoboka ne baggula omwala ogwo kuba abatuuze bangi bagenda kwongera okukosebwa olw'ensonga eyo waliwo kyetuwuliddeko nti waliwo abachina ababadde basima mu kasasiro ono munda ababadde basima mu kasasiro oba okugyamu gaasi wenga omutuuze wa ku kitundu wakiwulirako ekintu ekyo ekintu ekyo kyaliwo okuva dda mabega kampuni eyo yali ezize kati giringanga emyaka munaana ngaabatiisa okusima gaasi awo n'ebyuma ne babireeta naye kontrakiti bwe yajja baleeta emasinizi ne zikomaawo ebintu ne babitwala kati okuva kati kitutte emyaka nga munaana mule tebakikkyali kirabatandisa okukola naye byonna byakomaawo byasirikiraawo kasasiro ono mwe ngaabatuuze abadde abakosa atya kasasiro ono watukosereza abantu abamu babadde bamufunamu era nange nali nkozeeyo okwo nembaako nebyemukolamu naye ngaobuzibu bwa kasasiro ono engeri gyabadde asinza okunyigirizamu abatuuzi abayaye bangi bafuutula mu ttawuni eyo ne bajja ne beekweka wansi eyo ne banywerayo enjaga kati jjuka yabwe bajja ne babeera wansi eyo bavaayo ssaawa za kawungeezi tebalina mulimu gwe bakola bagenda bwe basanga esepiti bagitwala bwe basanga ebinika bagitwala bwe basanga olaba n'embizi babadde batandisa okuzibba batusula ku bwerinde kyekiri wansi eyo kale omulanga gwokubiriga gwenkubiri gavumenti abantu bakiteezi tuli bubi kiteezi kiteetikka lusanja mpereerwe abantu bulali bubi bandifunye engeri gye basalamu amagezi ag'amangu ne balaba nga bataasaba abantu abo naye bakole kyonna ekisoboka mu ntandikwa kati engeri ekiri kyenkuba kino kikiro nnyo basobole okuba nga bakola kyonna ekisoboka baggule omwala ogwo kubanga ate nekiteezi agenda kufuuka ekirala efuuse ennyanja gye tulimira tetukyalima waliyo amayumba g'abantu amazzi gabayingiddemu abantu amayumba bagadduseemu kati odduse abaana bali ku ssomero sente obadde wakakwata sukuulu fiizi okusasula ku ssomero toyinawo kati tosobola kufuna sente zigenda kukola kikupangisa saawa zi